gye bayita Caritas. Emmisa ey'okunyenya amatabi ku Lutikiro bagenda ku ssaawa nnya wakati mu kusimba ennyiriri babibaganyenya. Bw'abadde awulira kyansala w'essaza erya Kampala, Father Joseph Mary Ssebunya ategeeza nti abavubuka basosowaziddwa nnyo ku mitendera egy'enjawulo kyokka n'abasaba okubeera obuliindala ku bantu abaagala okubakozesa okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Olwo abayimbi obuyimba babenya amatabi. Abakozi ba gavumenti bakitegeddeko nti bagenda kwongezebwa emitwalo 2 gyokka mu mbalirira y'omwaka ogujja. Kino kiwaliriza abakozi okuli abasawo, abasomesa, abakozi mu gavumenti ez'ebitundu abalala okuddukira mu kibiina ekirwanirira eddembe ly'abakozi ekya National Organization of Trade Union not okulangira batayinza kukkiriza kusalawo kuno. Omusawo asembyeyo abadde afuna mitwalo 4 amuwadde 6 gwo omusaala gwamuwadde gwa mulembe gwagenza ayogerako ndi agenda mitwalo 6 bw'otayo mu URA osigazako 5 katono 1 agenda mwana 7 abasawo kabategeera mathematics gye baliko. Era President Mukubira Omulanga alina okukola ekyamangu okulaba nti yamala okugogola poliisi naye ekisigaddewo Minister ya Finance ne Bank of Uganda. Uganda eterere, tutambule mu maaso, ekonomi yaffe eterere. Abakozi bagamba nti emisala gino minisitiri by'ensi byagigerese nga tebeebuuzizzaako. We have been demanding that the government should formulate a formula which is acceptable. How do you arrive at this figure? What are the considerations? Can you imagine that an enrolled nurse has just been moved to 600,000? This is very unfair and very unacceptable. We are part of the whole system. We are an affiliate of the NOTO, and we stand by the decision taken. Ate minisita ebyenjigiriza mu matendekero ga primary Rosemary Sendinda asabye gavumenti okubayamba okubawa alipoota ku ngeri naki ekyaviirako abakyala okuttibwa ennyo mu Wakiso. Tukyalinda n'amaddu mangi. Ripooti eyo poliisi gyeteekateeka eyogera ku kutta kw'abakyala baffe. Nankubadde okutta kw'abakyala kati kwakendeererwa oba kwazikira naye ripoti tugyetaaga. Bino Sendinda byogedde enkumba mu Katabi ku kisaawe kya nkumba ku mulwo okujaguza olunaku olw'abakyala. Abambi abakasemba okwogera ng'omukulu omu we yayogera nti abakyala bakyetaaga okukubibwa egy'emirembe gyadda si bwe kiri bannange. Sendinda ategeezezza nti abantu bangi baagala okumanya kiki ekyaviirako abakyala abangi ennyo okuttibwa mu kibuga eky'e Katabi. Naye tukkiriza nti ripooti eyo bw'eneebezze ejja kwongera okutukakkanya ku mitima ndowooza nga tutegedde kyekyaliwo. Omumyuka wa RDC wa Wakiso Rose Kirabira agumiza abantu nyetemwera ekikanga kino tekyaddamu kubaawo. Njagala okwebaza poliisi n'ebitongole ebirala byonna ebyokwerinda ebyasobola okukola omulimu ogw'amaanyi okulwanyisa okufa kw'abakyala. Ssentebe w'Emuyinga Yasin Omar agamba nti ba crime preventer babivuddeko nga bo era bagenda kufuna abaabwe be bayita ba resident crime detectors bagenda okwesa okuuma ekitundu kyabwe. Era ffe tulowooza ekyanafuwa community policing bino ba crime preventer. Era ffe wano waffe tusaze tetwagala crime preventer. Kino kijja ababbi okutayiza emmotoka y'omulamuzi ne bamubako ensawo n'essimu ate mu nnaku ntono ne bakuba omukyala yabadde agenda okukola ekije. Era tujja kunoonya abavubuka 2 tubawe emirimu n'omusaala bakuume Bukasa. Latifa Nakafuma tunyiringirira abatemo ne bamuzingiza. Bankubye poliisi ne bankulla amagulu gonna ne ganobuka. Kino nakyo abakulembeze Muyinga baagala kukisalira amagezi nga banoonyeza abavubuka emirimu w'eggwanga bave mu bubbi. Abavubuka banoonya emirimu ebweru mu bazungu. Kakati ffe mu Bukasa tulina omuzungu waffe. Bwe tuba tunoonya abazungu ng'ono waali tubaagazaaki.